Nikamugamba yes. So, Wow. taking her to prom? Kashogambo gena katwala ku prom. It's you making plans, Sutter. It's kind of a big deal. Relax. Amazima gali nti ndabanga kyogenda okola ekikulu kwegamba. Right, I forgot. Gwe kakana ngenda kayamba. Exactly. Bade nerabire nti oli muyambi. Gwe saakuyamba. Leka nako nkayambe katwali. What happens then? Kasheshi natukawo senga. Shut up. Kayira buyizi magic digito. Vako. Njawulo kumye simu. Abali wana yasikanako message. Kanachi yakamukubira simu ne kambuuza sikutegeera. Simanyi obugenda kujja tusome ebitabo batogenda kujja. Era nga kamugamba nti kafunya akasira akasufuro yakatwalira emmanga kapate. Kanyumiddwa nnyo ekiteekanika. Ino statement yakwate kuba n'agijjamu. Yali akoze ku kibuuzo namba 2. Kali abali wano najja kasindikeyo ka message eri ex-girlfriend we. Naye kyewunyisa okola yabadde ne kannakyaka Amy ku pati mpaka kati tanaba kuddamu kasiikana. Ati ogamba kigwe. Okola ki? Kamugamba kwate kubo jje wano. Lightning storm? Nakwate kubo n'akasiikana. On the roof. Kano kakasidi. That was amazing. Kamwagala. Like that was Naye kalaba ye muntu atalina future. Ninga kamwagala. Kusiizira ku Actually, I think bwe kiba nti kunyumirwa. I'm feeling a moment. Kugenda kubaga bwanjawulo ebitunga ebyo. But seriously, when we're together, it's like we're in Lodi asanyusa kasidi. Wabula kasidi we byatuuse kati atayagala future. responsibilities, all the problems, that stuff. Psh, man, that just disappears when I'm Ye tayagala bintu bya kusoma. fun all the time. You have to be serious. Omanye ebiseera ebisinga tuteekeddwa okubeera ng'onyumirwa buli kaseera kokka kwega kunyumirwa buli kaseera. Tuteekeddwa okubeera serious. Kuno of course tuli serious. Did you even apply to college yet? Wamaze okwapulayinga ebya college. shit. College byakinaawe. Everything that I need right here. Nze buli kimu kyonna kye neetaaga nkina wano endo si alwaki ngezaako okwapulayinga mu college ezi. Osegera. He's in like some classroom or something. Kigamba obubalagavu si ky'ekintu ky'oyinza okkeera ku makyambu simanyi n'okinoonyeza mu classroom oba mu bitabo nedda. He's beautiful. Obubalagavu ssebo si kintu kyange oli muwala mubalagavu ze kulya kasidi. All you need. Gwe kiweetaaga kyonna weekiri ki ky'oyagala. You're drunk. Tutamidde. You, Of course tamidde naye naawe otamidde ekyo ekituleetera okunyumirwa embeera. whatever. I'm right. You're right. Kale oli mutuufu. I'm just saying, you gotta live in the moment. Naye ate oteekeddwa okubeera mu moment. Kono moment sigaanyi naye. Moment y'essanyu. I want more than. Njagala ngifune. Kwegamba ng'esukkawo ku ekyo. What? Kiki oyagala ki? I want a future. Njagala mbeere n'ebiseera by'omu maaso. Mulalu. Ebiseera by'omu maaso. Ebiseera by'omu maaso bibaamu okufuna omulimu. You can't. Kufumbirwa, kuzaala abaana. Bw'abirowoozaamu yakakana bukakkanyi n'agamba kweri. N'afuna kacupa ke n'agenda maaso n'okunywa akengeke. Okay. Kale. Please just go, Sutter. Lwaki sokwate kubona ofuluma sata n'ogenda? Genda. Kamwagala lisi singa akoncentratinga. N'alaga nti waliwo possibility y'okuba ng'alina future entangaavu. Oba osanga kayinza okugenda naye. Nekikaluma Rodi ye muntu atalowooza ku future, ye alowooza moment. Moment ya ssanyu. Kamugambye neetaaga ekisuka ku moment y'essanyu. Njagala ndowooze ku future. Yalaba future erimu okusoma ebitabo, okufuna omulimu, kuzaala abaana, kuwasa mukazi. Look, man, Abali wano makasi yajja. Ninjagala ombuli amazima gwe ne nakyala kasidi. nothing's up, man. Tiwaliwo kiriwo wakati waffe. I've moved on. You've moved on. We hang Ya moving on nange ne moving on. Just sobera bubezi family. we Leka nawe. fun, but there's nothing going on. Twagenze ne twogera naye tewali kigenda maaso nze naye. Njagala ose sikomukanga bossa. Naye mweralikivu alabira ddala mutuufu girlfriend aye katamuwa ki kye yeetaagisa ate nga kano kye kaali kamuwa. Omanyi? Yeah. Why can't it be me? Lwaki sinze gwe aba asobola okufunamu essanyu? Eki? Why can't it be me? Lwaki sinze? I'm not like you, Sutter. I Kwegamba siringa gwe sata. stuff. Sisobola gezaako okulakinga jokes, sisobola kukola bintu nga gwe obikola. Athlete, you're the class president. Yamugamba si lwaki weesiba ku ekyo. What's the name? Gwoli best athlete, class president. You started. The Hope Squadron. The fucking Hopes. Oyina ne kyayite gye watandikawo charity organization eyitibwa Hope Squad. I help. You're the man. Gwe musajja nze just ndyawo oba ezisuubi. The way she talks.
talks about. engeri gyakwogeramu banaye kasajja gwe that. olinga ayina oba ebiralo byente Trust me, you don't want to be like me. nesiga toyagala kubeera nga nze Jokes, yeah, but nze siganyi kale nkola jokes Done. naye ate gwe omusajja atuukiriza ebikulu oh man, you and Cass are perfect together. Trust me. gwe ne kasiri mugwana kubeeramu embiriri Tense, man. A little tense. You gotta loosen up. tugenda tutambulira ku bunkenke gezaako okwesitula wetereeze Yeah. mukazi akwagala You can relax. You know, kakana you're awesome. Enjoy being who you are. oli musajja musufu genda maaso n'okunyumirwa ki kyoli That shit. bino biveeko ebyekiyaayi biveeko teweeyingiza mu byekiyaayi Yeah. Thanks for weebale talking to me like. weebale kwogeramu nange ng'omuntu ategeera Really, man. Appreciate it. era of course ntegeera mugaji weebale kwogeramu nange ng'omuntu ategeera kale okay aba agenda kyabasooka ayimirira omanyi Hey, Sutter. sara They're wrong about you. okimanyi kibakufuna mu bukyamu batya You're not the joke everyone thinks, man. toli kyakusaaga nga buli omu bw'alowooza kigamba omutwanga kyakusaaga bakimanyi etayogera ku kizimba talina constructive mind ekyo kyo bakimanyi naye nga abaana abasinga bamwagalirayo bwe batyo kubanga buli gwatukako ayogeramu emubbiri naye natandika oseka ka emi naakadduka King of Mexico? gwe ssebo olaga kono ngenda mexico Party by the lake. And? And now you're avoiding her. I'm not. emi yambulidde ku biki ebyatuusewo eri emmanga kaleke gye wamutute wabadde kapati Okay. kyokka kati otandise omwewala Back a little bit. ngenda kusaba osookoddemu ebbali gwe naawe That from you. She said the exact same thing. Good. ekisekezo bye yabiyize ku gwe kubanga yangambye ebintu bye bimu simanyi get off my fucking back motherfucking back You causing problems in her life. Okay, look, what Amy doesn't. omwana amy mwana musufu teyeetaga muntu nga gwe tandika kozinga bizibu mu bulamu bwe You shouldn't treat her this way. lekera ogenda maaso n'omuyisa bwoti si bwotadanga mukakubira simu okuva ku luli nampaka kati akewala akadduka kati omu aba avuga emmotoka yafunamu ekirowoozo emmotoka n'agikyusiza wano mala ogikyusa n'akwateko yeeyongereyo yajja n'akonkona erudda Hey. ati ogamba kigwe Nothing. What do you? wadde okola kikonse wali ate gwe I wasn't planning on coming over. badde si pulaning akwata kuba okujja wano naye Here I am. I should see what Amy. ningamba kankwate kuba nsooke nzigenda be emi kikyaliko And Amy. emi I'm good. oli otya kuno ndi bulungi I'm good. nange ndi fine siina tagali Hey, listen, my sister, she's having this like fancy dinner. manyi mwanyinaze ayinayo engeri y'akaddina kati mbadde nsaba yayise mikwano gye mbadde nsaba We're not really that close. tetuli sigamba tituli close Would you want to go with? naye jasi mbadde nsaba oba osobola okujja ne tugenda fembi Yeah. ne tugenda ku kyeggulo kya sista okono ebuterevu Yeah. then kale awo tewali tagali bambi buli lwakayitako tekagana tekanyiga Okay. tegamba kabali tekafunangako omuvubuka amanyikiddwa ku ssomero kakuba manda nobwe yazi tekagala kutta mu kisoogo niwakubadde abadde amaze ebbanga takakubira simu taddanga mukasikana kuva kuli tekafaayo lwe yajja When I say, onono ye mwannyina can I get you boys anything else? sata siba alina sisita we mubalagavu kamala Okay, I'm gonna let you say. What did you say? Okay, well, I lean back in my chair. banyumya engeri gye baakwanibwa gye beekwana odi engeri gye yamukwana That's right. And I didn't even know that he was a big fancy lawyer. nali simanyi nakumanya mbulooya And I am so glad that I did. naye bwe namuwa ennamba yange ndi musanyufu okubanga namuwa ennamba yange nange nali musanyufu okuba True. That's baabo Wow, you guys Wow. a breath of fresh air. musirayika mwetaaga okubanga mwaleetawo empewo ey'enjawulo It's rare to see such a happy couple, ennaku zino ssebo tekirabikalabika okusisikana kapa ensanyufu nga bamaze ebbanga gwavu mu bufumbo isn't it? Well, abasinga kati babeera mu kwawukana Amy's parents, most of my friends. mama waffe ne kitaffe bazadde bono amy Thank you, Joe. Mine didn't. naye abange tebayawukana Thanks for divorce. naye temanyi ndowooza bazadde bo bayawukana ko nedda See? Now What about- everything is doomed. si nti buli kimu kyasiraana naawe sata My dad died. kitange yafa bufi munnange ekyo kye nali kyagamba kitaawe yafa I am so sorry. ate It's a. bano baawulira ennakono kiryoke Happened. ki ekyatuukaawo Well, I mean, he was a really great guy. He just yali gayi musufu naye had a slight problem, jasi yalina obuzibu mostly. ne pain killers Really crazy. I mean, he tried to stop a bunch of times. bagezaako omuyimiriza okumala enfunda eziwera Just lying there, naye sisaba nga yamusikana mu lumu mu nnyumba his eyes and everything. nga yeebase n'amubika amaaso ng'ogasseko n'ebirala bigenderako Sorry, that was onaasonyiwa really dark. ekintu kirese kuva munda nnyo Just, I know that my marriage will. kwegamba nze kyema kiri kimu kyokka nti obufumbo bwange tebugenda kubeera bupangulukufu
lwansonga and I will both live. ebisinga byonna nabitegeka dda mu bwongo bwange njagala omusajja gwe ndifuna agenda okumpasa And nga tubeera eyo tulunda nfalaasi so that we offset ate nga nze nkolera nassa ate nga ye ayina ebirala byakola in common, but then we'll also kwegamba njagala kube nga buli omu akola kiki the table. at the end of the day nga tulina bingi byetukwagana byetutakwagana nga tubiteeka ku meeza discussinga I know it's gonna work. nkimanyi obufumu bwange bujja kukola Dream. kirooto kisufu I think it's good to have dreams. nze ndowooza kiba kisufu ebiseera ebisinga okuba n'ekirooto kubanga bw'ofuna ekirooto mu kiki oyagala obeera motivated tunywemu ku lw'ebirooto bannange kabunga ekisebo tekaali kabi nakyayogera ebigambo I'll ask you something. Okay. waliwo kye njagala okubuuza Did you mean what you said at the bye wayogedde wabadde obitegeeza akapati ke twabaddeko byaki What? byaki No, I don't. Yes, like the kegamba nga about like the prom or whatever. wagezi noŋŋamba Sorry, remember that. Are you kidding me? How could I forget something like that? tuyagala kuntwala ku prom party kuno sisobola kwerabira kintu ekyabadde nabyerabidde Want to go or anything? They totally. bw'oba toyagala kukwata kubogenda nange ekiryoka esobola okitegeera abantu bakyusa ebirowoozo byabwe You to go if I didn't want to go with you. golooza lwaki mba nkusaba tugende ffena ate nga siyagala kgenda naawe I wouldn't have. sisobola sandikusabye singa nabadde siyagala kgenda naawe Yeah, I know people change their minds, nze ekimanyi abantu bakyusa ebirowoozo byabwe and I'm totally okay with it. ate nga ndyoke nakyo siyagala gezaako okukakamu kino I would not have asked you to go to the sandikusabye genda naawe singa mutuufu saabadde siriyasi go to the prom with. nikiba kitegeeza nabadde siriyasi okusaba ogenda ku promu naawe Really? wandyagadde ogenda nange kono buterevu waawe Come here. yakasaba kati enaku ezaddako yagenda mu maaso nokukola omukwano gw'enjawulo gye kali takyafunamu kutyasiigama nti oba kyoba ki What? seyaawe yamusiika na digito gwe digito sole kinaawe ngontunuulira Okay, look, did it ever cross your mind that maybe I'm... wali obadde kaawo n'okirowoozaamu nti oba osanga kansikiriza Yeah, it's because you haven't really looked at her. lwakubanga gwe tofunanga budde katunuulira Talk to her, you see who she is. naye nga amazima gali bw'ofuna akadde n'oyogeramukko nako osobola otegeera ki kye kali si kabi Well, this isn't you, Sutter. What, dude? You're gonna break her heart. ono si ye gwe sata ogenda kamenya omutima bannange I'm just getting over the boyfriend experience. ekituufu kiri nti Alright. nkawa kye bayita boyfriend experience Well, I don't know. You and I both know a month tops. ffembi tukimanyi kijja kuwangala just mwezi nga gumu What happens? then kireesaakawo omwezi nga guwedde kikajja kubyesonyiwa nja kakyawa twete kali yakwate kubona jja kuno yatuuka ewaabwe waako I like you. nikamwetika nikamutwala mu kisenge I like kamugamba nti nkuyagala nange nkuyagala Should we take our shirts off? owooza tekitwetaagisa kujjako saati zaffe olabye otya gamba kimu tewali tabu kujjako obujja saati n'agijjako n'agissa pembeni oli musajja eyeewuunyisa So big. kakasi katu tekabeerangako mu mukwano nga gwe kalina ssaawa zino va mu bino ebyokwagala kaboyi akali awo katategerekeka Don't laugh. nga buno gamba munatomedde kalona dicutex mu nsonda Stop. No, you. okufuna omuntu kwegamba wakabi Yeah, that's awesome. kali kawulira konna kawulira ensonyi naye ng'ate kamwagala lwekabira naye kawulira emirembe egiteeka ne kabambi kyokka lwadi sigamba nti oba agenda kubeera nakubba nga gwavu ye agamba mbu akawa kye bayita boyfriend experience lwansonga teka experience nga ngakukubeera in love teka experience nga ngakukubeera na boyfriend era tekalina ex boyfriend kale yagala akayisemu ebyo byonna kafunire ex boyfriend oba osanga kijja kategekera ebisya by'omu maaso mwakayamba nakayisawo paka erudda baabo oza tekijja kuba kisufu senga onoonya buli obunanka kijja twetaagisa tujjeyo kulabba kabeera sede kamusimba labba Good to be safe. naye oteekeddwa okubeera safe tomanya bantu bakyafu kalaba contracted
You got it? Maze okugira. Need help? Wetaaga nkuyambeko? Indako. Mala okwesettinga bulungi. Tereera. Waawo. Ng'asooka settinga. Katonda yakola ebintu ebyo. Mubeera abantu nga temunababikola naye bwe mutandiikiriza. Birina engeri gye bireetamu olusonyisonyi. Ne bwe babikola abantu baba bazibiridde nga n'amaaso tegatunula. Kimala kuggwa buli omu n'alyoka adda mu sensezi eziri nnomo. Naye ng'olowooza waliyo kalungi ki? Go slow. Go really slow. Omunyonyanga bwe kamwagala okamala. Kiryoke. Awo si wabi. Uli seti kono ndi seti. Olyoke ndyoke. Soft and simple. By the time mugenda okumaliriza bwe muti nga mulinga ababadde ku road work. Mulinga ababadde baddusa akasozi k'ennamirembe. Ninga just mubadde mu kifo kimu awo nga kitute n'okutwala eddakiika obutasukka ddakiika emu oba ddakiika 2 oba ddakiika 3. Abasusse ezo babeera ku marathon. Era tobeesemberezanga. Kazanyo kaba kakunyumirwa si kwefiirako. Kakati Tell you a secret. My dad's not a pilot. yasooka n'amubulira amazima n'amugamba kitange si pilot. What my dad does, or where he is. Amazima gali simanyi wa kitange gyali, simanyi kikyakola. I just made that up because Byonna bye nagambye mbu simanyi yali pilot nali nkulimba. I guess I just miss him. Oh my. Oba osanga ebiseera bisinga mu misinga. No one knows where he is? Kati somanyi wa gyali. Knows where. Mama wange ye amanyi wa gyali. What? Yeah, He's Neetaŋŋanya. your dad. Pulikitaawo naawe. she has. Stop, Sutter. That's not. Sata. What? Sikibeera kya bwenkanya. Oba oteekeddwa listi okuba nga oyegezeganya kitaawo. Do a deal. Tukole ddiiro. I will stand up to my mom. Ngenda kugamba maama wange anvueko naawe singa ogamba maama wo n'akulaga kitaawo gyali. What do you think? Gwe ki ky'olowooza mu ekyo? Ndowooza. Ngamba kimu kijja kuba kisufu. Kati akaseera ka prompa tekatuuka. Lodi teyaleeta lwimo yaleeta eri emmotoka ye kagagala. But this It's my way of making it up to you. Kino mbadde njagala lisingezeeko kikuwa. I wanted to Kirabo. wrap it. Nze yakirwapinze n'ekirwapinga bwetu kono kakasyako obuterevu. Beautiful. Thank you. Kirabo nga kibalagavu. Bale kusiima. I don't even know what it is, but thank you. Kagenda okubikola bwe kati. What? Olaba kiki? I know. Nkimanyi. I love it. Butuufu nkaagadde okumanya nga Rodi muzibu nnyo. Mwana ssebo yamusiima ndeko. Yamusiima ndeko. Best part is, Ono tayonoonye woowe. the best part is, Mwana wa bendi yamusiika tanywa na mwenge. most. Naye ssebo amugulidde n'endeku kati ogenda kubeera n'endeku eyo kajjudde gwe tofaayo nakuteeredde mudda. Right? Tunywemu. Here's Cheers. to you, Amy Finicky. To you. So they're cute. Bwe batyo ne bakwateko bakawute. Baawe. Ne basalawo bakwateko boolekere ku pati. Agenda omuleeta ku pati nga mukazi wattu kyamusekudde dda. Baayitawo. Balengere. Why gwe storage blood digital. Digital yasazeeko dda wali wonna. For you, Thank my lady. Ngenda kusaba otulawo. Kyala wange ezze naye. N'atunula. Ne bajja basobole okweteramu ka drink. Nze ne ka drink kaabwe ebintu si bya bakayanya. Wabula amaaso ge gali ku Cassidy. Cassidy ali wali ne Makasi.
She's a good dancer. genda ozine naye ani Cassidy Notice. ate sikirabye nti ondabye tunywemu kamugambye osobola okwate kuno genda ozina naye bwobula nga oyagala ayagala te kati kutunulayo nnyo abaami tayagala kanyiiza naye nga wuli omwala oli amisingo kamala baali bafuna essanyu baali ba party animals jantugende tuzine Their next song. nja kujja ku luyimba oluddako naawe leka wama emi jantugende tuzineko ne dance But lucky for you, I'm a phenomenal dancer, and I. nze ndi muzinyi musufu nja kuyigiriza tofaayo I'm fine. ndi fine You guys should go. genda ozino ne Cassidy okakasa sikirina mbuzibu gwe genda ozine ne Cassidy Okay. kale kamulabye dda nga olwedde ayagala genda kuzina ne Cassidy naye Cassidy waze obasaba ne kamugaa gwe genda gamba afune ekyo kyayagala tegagala kamufuukira ekintu kegamba So, kyayinza otuuka mu maaso ne yejjusa You want to lecture me about it? You want kati sole kinkulaba akantu otandise okalalula nkulaba otandise olalula akaana kabendi gwe nkumanyi tuka ku fulo ng'asooka agulya ondaba guno nalinga janzi tamanyi kuzina abanno digito alina guno gwabaswaba laba musomesa alina gwa faizo yamaliriza n'akwata ekubona dda tayagala ka feeling bored and lonely yadda we kali Seriously, man. Everybody just singing and dancing. agamba tayagala akaseera bwe kati kutulira buli omu nga ali mu kuzina madina ali mu kunyumirwa afuna akaseera ak'enjawulo I mean, this is our night. This is the youngest that we're ever going to be. kino kyekiro kyaffe kwega buno bwe buto bwe tujja osobola okukomako bwe tusuka ano then tuba tukuze I love these people. bano abantu sijja kulimba mbaagala I love these people. I love you all. banaye mbaagala mwenna abantu bano mbaagala Dance with me. jatuge tugulyemu ffenna jangu kayimba kano kajja kwetaagisa tugulyemu ffenna neerikanda kyanamutwala ebbali ku fulo kumuyisawo bajje basobole okugobojja lengera bakayise the spectacular now VJ Junior Prophet nga bulijjo Sorry, I don't know how to dance like Cassidy. Hey, you dance like Amy. That's perfect. nosonyiwa okuba nga sisobola kuzina nga Cassidy ko nedda ozinanga gwe Amy Finnick ate ekyo kyekisinga baawo bakwata ekkubo ne bavaayo mpolampola Oh What? my gosh. katonda watukono kikyati Guess what? omanyi ki My sister called me today. muganda nge yakubira essimu olwaliro Probably almost 100% likely get me a job at. naŋŋamba nti asobola okufunira akalimu sengamba ngenze mu Philadelphia I know, it's perfect. genda tandika kola mu bookstore It really is. It'll help pay for college. era nga ŋŋamba kijja kunnyamba osasulanga ssente mu kolegi zensomera No, but I will. maama we wamugambye kono sinamuganda naye nja mugamba waawo It's pretty. kafu kabalagavu Okay. kale Sorry. waliwo simani njagala okugamba yamukwata mu liiso kyenjagala okugamba kiri bwe kiti So abusive. So, mbalagavu kono kimanyi back to what I was saying. kyembadde gamba I've been thinking a lot recently, a lot more than normal. And I think that you should come with me. agamba nalowoozezaamu ne ŋŋamba nti Phil, Phil. kijja kuba kisuufu singa okwate kuba nti tugenda ffena mu Philadelphia all into it, and you can go to the junior college, and we can both get jobs downtown. era ng'osobola ogezaako okugenda mu junior college Have you osobola okufuna akalimu have you seen the Liberty Bell? No. I haven't either. wali ojja nafuna omukisa okulaba ku kiyitibwa libatebero wali ogirabyeko ti nedda It's awesome. wagenda kubeera wasufu lwaki tetugenda ffena Think about this for a while, haven't ngenda sooka wamaze dde okirowoozamu nakirowoozezaamu Like the coolest thing ever. Also, when I was talking to my sister, n'ekirala yes, there's just so many cool things. She said that there naye kyeyasisa wange kye yaŋŋambye vacancies available.
Listen to me. leka naawe so complete ku byegamba. There's like tons of vacancies. Yangambye nti waliyo ebifo Because ebikalu ebyenjawulo. so, Era nga yagambye asobola okufuniyako apartment. move there at the end of June together, and it would be really inexpensive and awesome. Tusobola okikozesa ffembi. Tekijja kubeera kya bbeeyi, kijja kubeera kisufu. Jja tugende ffena mu Philadelphia. Think that's great. Ndowooza kiwalowoozeza kisufu sijja kulimba. Kirungi. Kaliyenkera walo bwakya ku makya. Yakwate kubona jjanga asembera. I did it. Nakikoze munnange. Talked to my mom. Nasobodde okwogera ne mmange. Walked in, and I said, Nayingidde ne mugamba. "Why you stand in the way of it?" How'd that go? Byagenze bitya. First, Mu kusooka things and tried to guilt me into staying, but yanyize n'akambuwala awo ne yeecwacwana. afford it, then I'm leaving, and there's really not anything you can do about it. It's awesome. Kisufu. Thank you. Yeecwacwanye naye nga tolredde kyamaze dde omugambibwa. You'll see. Naawe genda ogaye maama ojja kulaba nga kyangu. Sata, Deal. twateesa. Yeah. Twateesa nti bwe ngamba mama nga nveeko, ngende mu Philadelphia naawe ojja gamba maama wakulage kitaawo. No. Okay, look, repeat after me. Gwe kyoba okola kati yogera nga nti. Dad, Mom. Maama njagala kunaga kitange, njagala kunaga my motherfucking kitange. Leka ate kunjerega. Kono genda. Yakwati kubona asembera. Nothing. Just wanted to ask you something. Mboso oyagala kiko nti wali jasi waliwo kyemali njagala okubuuza. Oh, Sutter. Don't talk to him. Njagala kwogerako ne kitange. I think that's a good idea. Sikirowooza mu kirowoozo kisufu lwaki nedda. He's my dad. Uli kitange gwe twogerako. Live under my roof. Anti obeera wange. Well, I just want to call him. Njagala mukubira simu kwogera naye. Sutter, this Shut is my up. job. Guno mulimu gwange bye tujja byogererako eka. No wonder you left. Tekyewuunyisa lwaki yakuleka. Buli muntu atafaayo. Mama yawulira ennaku. Wange byatatawo n'abimanyi. Kaliyenkera waalwo. Jwira ono ye sissa we. You like the landscaping we did back here? Ndowooza oyagala engeri gye tugenda mu maaso n'okulongosaamu wano eno. Yeah, it looks really good. Really? Wanyirira si wabi wasufu. Hey, Ah. I was talking on the phone. Manyi mbadde njogera ku simu. You want to dredge that up? Dread. Yagala kwogerako ne taata. That you dread? She's. Kati ekyo kiwaludde wakono. Taata si kintu kyakuwalula. Do you remember he used to tell stories in the. Taata sebo yali muntu musufu. Jjukira nti yateranga otunyumiza engero nga tuli mu katente emabega mu lujja. Okay, well, Kono gwasinga gwe yateranga obigamba. Mexico. Jjukira bwe twagenda Mexico. That's where the belt buckle museum was. N'asooka atugamba tugende tubuuze Buckle Museum we yali. Artichoke ice cream. That was hilarious. Kiga byali bisufu ojjukira ebiseera ebyo. Funny. It was embarrassing. Byali biswaza naawe. Funny. People. Kanawe byali binyuma abantu baayogera naffe. To you. Abantu baayagala ggwe lwa nsonga wali mwana muto ate ng'oyogera. The guys liked you. Ne bagayi baakwagala. Thought you were a hot little muchacha. Baali bakulaba nga hoti mukyakyo. Liked it. Ate nawe wakyagala abavubuka okulabawo ng'owaakabi. You did know how to make friends. Taata tetuganye yali mulungi mu kukola emikwano. So, Kakati do you know what happened? omanyi ki ekyatuka mu masekati ga taata gwe gasseko ne maama. Yeah, well, that's her. Taata yakiitingako neyo version ya maama. You think it's a lie? I don't think she's. Golowooza alimba kono sirowooza nti alimba wabula kyemmanyi nti buli nsobi ebeerako sayidisi bbiri. Look, she won't let us see him. She won't even let us. Tatukkiriza mulaba tanzikiriza wadde okumpa enamba y'essimu gw'ojagaza ki. Okay, no, you gotta admit it's a little. Oteekeddwa And okukikkiriza. she won't even give me his phone number. Tampa wadde essimu ya taata. Njagala okwogerako ne taata. Every time that I ask her for his. Buli lwe mubuuza anyiga bunyizi maama. Please ask her for his number. Bami kati ngenda kusaba onsabire enamba ya taata okuva ku maama. Njagala kwogerako ne taata. I don't have to ask her. Ati seetaaga musaba namba ya simu ya kitaawo. I know where he is. Manyi wa taata gy'ali.